kale kwe kuumira kumukuto kwa Ugandan lifestyle. Nze sega wa Morishit. Yakubye omuyindi amasasa agamutiddewo a police emaze n'emukwata. Itakuzira omusanvuziremu 9 kaga munana 5 2. Ojja kubeera ojjanjaba obulwadde bwa ulcers, pressure, sukaali, amannyo agaluma, n'abaami akusaidiyo mu kisenge tebitambula bulungi, itakuwa enamba, ojja kubeera ng'ojjanjaba. Eddagala lya abo n'obabwere w'eggwanga lijja kubeera nga likutuukako. Kati ku lunaku olw'okutaano awo ku kizimbe ekya Raja Chambers ku luguudo olwa Parliamentary Avenue. Omuseerikale wa poliisi amanyikiddwa nga Wabwire Ivan yakozesa emmundu gye yabba ku mukwano gwe gwe basula naye mu nnyumba yemu naye muserikale, era n'asobola okubanga ajja n'akuba omuyindi amanyikiddwa nga Utam Bandali ono nga ye yabadde manager owa TFS Financial Services. Kampani eno ewola ssente era bamanerenda. Kati omwami ono Wabwire yagenda maso n'okubeera nga yeewolayo akasente. Kigambibwa okuba nti yabadde akomyewo asobole okubeera nga yeewola ssente endala, wano bamugamba nti okyabanjibwa obukadde 2,13. Kati ekyo ndowooza kye kyamutanudde era bw'atyo n'akookinga emmundu n'akuba kamera ababadde munda ne badduka era n'afukirira omuyindi ono amasasi era n'akomawo n'ogwokubiri n'amwongera amalala n'amumaliriza n'akuulita n'empapula ono zaateekamu ebijjukizo oba records zaawandiikamu records nazo n'agenda nazo n'agenda ku polisi ya CPS n'azzaayo emmundu n'oluvannyuma n'ateekako kakukola tondeka nyuma. Kale bwe bityo bwe byabadde era twalabyawo omwogezi wa poliisi mu Kampala n'emirirwano amanyikiddwa nga Patrick Onyango yagambye nti ono baali balekerawo okumuwa emmundu era nga operations ze bamusindikako zeezo eziteetaagisa mmundu era ng'agendayo talina mmundu. Era nti okufuna emmundu yagikozesezza mu bumenyi bw'amateeka kubanga baakizuula nti aliko ekikyamu ku mutwe emabegako era n'agenda maso n'okubeera nga ajjanjabibwa. Kati mu kujjanjabibwa ne basooka bamustopinga okubanga akozesa emmundu. Bamukutte mu bitundu byeyo Busia. Jukira nti Busia kye kitundu ekyawula Uganda ku Kenya. Kati ono yabadde ku customs era yabadde ateddeko kakolo tondeka nnyuma asobole okwesolosa ayingire eggwanga erya Kenya. Wano polisi ekibinja kya Frank Squad basobodde okubeera nga bakwatagana ne polisi mu district eyebusiya oba mu munisipaali eyebusiya, era nga atwala polisi yeyo amanyikiddwa nga Didas bya Ruhanga. Bano basobodde okubanga banyweza omwami ono Wabwire Ivan era ng'enteekateeka ez'okumuleta mu Kampala gyeyaddiza omusango avunaanibwe zigendera ddala maaso. Omwami ono yakwatiddwa era nga mu poliisi ennamba yeebadde 6,679 oba kye twandiyise 67029 era nga atemera mu gy'obukulu 30. Polisi yasoose tutegeeza nti ono bamutresinze
era nti yabadde agenda saidi zeyo isingiro wabulo lwatuuse mpiji nava mu basi nakwata makuba amalala kati ate gongedde okufuluma era akasiddwa inti Wabwire akwatiddwa mu district oba eyo mu bitundu bye Busia je bamukwatidde bamazo munyweza era bagenda muleta bamusimbe mu mbuga z'amateeka ate era bamusalire ekibonerezo kye kubanga obujulizi obutandikibwako bwe butambi obawadde busasana ku social media akamu akatambi akalagira ddala ng'omwami ono akuba omuyindi oyo amasasi ate akalala ngakalaga ng'akwate mundu atagikomyawo ku CPS kale Central Police Station ye Busia ye China omuntu ono era nga bagenda kukola enteekateeka okumukomya jukira kooti nga muzimanyi zikoma okukola ku lunaku olwokutaana olweggulo then olwomukaaga Sande azibira tezikola kitegeeza nti awo basobola okumukomyawo olunaku olwenkya aye n'oluvannyuma tulabe kiki kigenda mu maaso kale byebyo ebivudde eyo anze Segawa Morishidi.